beat. Nkolanga Kadaama. Ekinkoze sanga Kadaama kubanga nako okudaga kati bwe sikole malyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kulanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba naye pole toli mwangu gwe yaŋŋamba nti ogenda kitwala nga kyama gwe agenda nga alalaasa ekyalo kyonna toli mwangu kale oba nakwesiga ne nkugamba ekyama ekyo omanyi bbanga lye nakikuumira ye omanyi bameka be nakigambako gwe wasooka naye wandisappointinga nnyo kati aha omugambye ogenze n'olalaasa omanyi Bukirwa kyayinza okuzzaako wabitegeera omanyi kyayinza okuzzaako toli mwangu Sema nze ebigambo sinze yabigambye Bukirwa nabyogera nani ekyo ekyama kyali kyafaaba gwe kyomanya sinze yabimugamba ate kati ani nga nze nabigamba ku ggwe wekka it's fine waba yabitegedde kubanga era sente wazirya noonya sente za munno oba otya ozimuwe tekyali kyogenda kuzza simanya yabitegedde simanya ate bwankola kino gwe wali osuubira kingozirya wano naawe nagamba ompoleyo wampola nesobola n'ekwata sente zange ziwa muntu nga ggwe eyalema otereka sente za girlfriend wo aye nange nkuwa ezange mba ntegeera naye nzijukira nakunnyonnyola bulungi ebyatuukawo byonna naye lwaki tokkiriza nesagala kumanya bye wannyinnyonnyola njagala nnyo okwo okwewunza kwammwe kubaggwemu singa tewazirina ebyatuukawo wandibimaze otya nga tewazirina sente za munno olyoka onnyumize ng'ebyakutuukako simanya biki singa tewazirina wandikoze otya va mukwebuzaabuza va mukunsalira omusango mbusimanya namugambye simanya biki bwategeera n'ategeera kubeera wazirya ate njagala ozinoonya ozimuwe muwangu ddala Bukirwa ogamba otya ennaku zino naye okuva we najja weyawulayawula sikutegeera obeeraawo otuulaawo obeera wekka ki ekigenda mu maaso oli mulwadde genda okibuuze nnyoko nawe Bukirwa ate ki mbeera ki gyoyagala oteekaawo naye ng'oli bulungi era okyabuuza nonno olina obusungu bwo ate ki ekigenda mu maaso ozze ku bbandala eki soka weetunuulire engoye z'oyambala muli ku ssente zange simanyi onoonya endala osomera ku ssente zange buli kimu okolera ku ssente zange mubbye ssente zange gwe nennyoko naye jjo nneeyogerezaako kati olwonkole ntya manya nti onjagala nnyo oba onfaako nnyo Bukirwa ki waliwo kye sitategeera ajja azunza nnyini obugulawo oba baligajja mbuuza wange nensonyiina okuneensonyiwa kuba nabakoowa bannayi nabakoowa onda tya stress ndala nabakoowa nensonyiwa Bukirwa waliwo kintu kye sitategeera zize just tunyumyemu ate byonzizaamu nze ate si byenzijidde nzize kubuuzaako olwokola otya omanye nga bwe nanyiiga ennyo oba bwe nasanyuka nnyo okumala okunzina Bukirwa ate mbadde mmanyi tuli baaluganda naye ate byogenda oŋŋamba tukubba ebyo mbadde nze sibimanyi ate gwe nennyoko mulina enjawulo waba asobola okukola bye yakola ng'ate nga yabazaala mwenna mmwe bamu tojjo neeyogerezaako ŋŋambe nti nze nvira n'okunvira tomalira buti
Pola weeyisa bubi. Kuba tesinga nnakyusa kkala gwe Sema tomanyi kye nnyinza kukola oli bukirwa mukwano gwange mmanyi ne mweyayita okufuna ezo ssente kati oba ki Sema nkyakulaga kafeesa akalungi naye singa nnakyuka ojja zinoonya ojja kukwata ssente za muno zimuwe toddamu nakumpita buno mu meeting bwa kisirumbu namugambye we mugamba ne mugamba naye ate wakyuka si ye gwe Pola gwe nali mmanyi nze ku ssente ntabuka utabuka naddala ssente y'omuntu nga yagyekolerera ntabuka utabuka naye ate ak'omukwano kasigalawo tuli ba mukwano kuva dda tusobola kukyuka naye bwotyo nze sibeera na mikwano mikumpanya kyogamba ssente zoyinza okumpola ziyinza otwawula sisobola kuwa yadde 2 sibeera na mikwano batali beesigwa olaba walemererwa okukuuma za girlfriend wo olonze Pauline gw'olaba obulabi olonze Pola waabwe ezange oyagala ozirye ng'oseka n'oseka ndowooza olina ne gw'onyumiza mikwano gyo gye simanyi ogende eri ogambe ne kakwano kaabukirwa nako kampadde ezaako olye mulye osaaga sisobola kyawe n'ekyokukola kyembuze kubanga gwe mukwano gwange gwe mbadde ninamu essuubi ayinza okumpola essuubi eryaki okumpola wangisoose n'ompanga we nagamba ntusooka nensooka mpooli ssente omukwano gwo gusibeeko oguteeke wali ebbali kuba sisobola zikuwa kati wowe obadde osuubira nga gwe bulijjo oli eyo omanyi Pola bwe naamunnyonnyola ajja kumpaayo sisobola kuba nkuwulirako obusungu naye sisobola kukkiriza nti nawe walya ssente za munno gwe Sema gwe omuntu gwe twali tulabanga omuntu ategeera ow'ekisa n'olya ssente za munno kale banne tekikkirizika kati taata omukwano we guba gufa gufe sigira kuwa yadde 10 okitegedde toddamu n'okirowoozaako toddamu okumpita mu bino ebyekisiru ng'oŋŋamba mwe simanya biki simanya nfuniraayo ate bukira wamugambye kati bwanzita oba akutta n'akutta kasasiro Nola waliwo kyesitategeera wano ewaka ate kiki ngenze nensanga Bukirwa okumubuuzaako omanyi yeyawula embeera ze kati ngenza awo tunyumyemu ng'abooluganda naye ssebo ebintu byanneekoleddeko ate akoze eki anvumye nzenna nanfuula bw'ati anvumye nzenna nankunkumula bannange akuvumye biki ebyo musimanyi obugoye bwonna bwe nnyambadde ndi ku ssente zaabwe waliwo bye simanyi Kevin sandi akadde okyankalanye Bukirwa nkwegayiridde Bukirwa mulabe bulabi ate mukyankalanyiza nti waliwo waka wano kyesimanyi nze omuntu ngenze twogeremu ng'abooluganda nyumyemu naye ssebo ebintu byayogedde bannange mbwera nkomyewo tuzibbe eki Kevin nkwegayidde Bukirwa sooka omwensonyiwa ayina ebimutawaanya bingi waliwo kale ebigenda mu maaso ewaka naye ate gwe tebikukwatako era sandi yangadde obiyingiremu ate nze siri wa luganda mu famire eno siinamu mugaso siinamu mukono Kevin singa bibadde bikwatako Bukirwa yandibikugambye naye kaatabikugambye byesonyiwa ate si byamaanyi nnyo tebikweraliikiriza si byamaanyi si bikulu wabula kangende mbuuzeeko Bukirwa lwaki akuzeemu bw'atyo era ndowooza byammwe Bukirwa alina ebimutawaanya era saba tomunyiigira Kamoga ntiisa ogamba otya twebuzeeko kituufu kaakati andi wali waŋŋamba nti otera okugira okukola nga bulooka w'amataka ebintu ebyo nti obisobola waliwo pulaani
nina chali wange bayina ettaka alina ika nga 5 naye ayagala kutundako 4 mukono katali kati ye ku 7 ayita oyagala muwa 6 kati ate nze ngenda liira ani ampa waka kati yayina ebizibu siyinza mugamba nti ampe kati goyina okumunyiga nobanga nange ompaako 5 anzimba mpita taata kyonna kyompatize sikoleredde nalimyewa nalimyewa zinkolera oyina wayinza okugira kati tukyanguye kuba bambi naye sente ayagala z'amangu ayina mbambi obuzibu anja kujja nkukyalire andi ebiriwo naawe obimanyi ebintu by'obulwadde nyiza okujja eyo nenfunirayo gundi coronavirus kaakati nga neeyoteza kwenyokeza va mu lwali kati nedda kola bwoti kola ku nsonga ya muganda wange eyo kale kati nze ninze essimu yo kamugambe ye setting andi gojjo tutwala tujja genda naawe kale Coconuts on the beat. Nkolanga Kadaama ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowo okudaga kati bwe sikole nalyawa ngate nina n'obuvunanyizibwa kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji lwe banyize ne bakuba nga n'omusala gulawo okutuuka madamu bosi emilimu wondetedde okikyawa kela nnyo ku makya kola butapowa ate n'otasiima kolanga kalogoyi nebimele bampa bya filiji ekinkozesanga Kadaama kubanga nakowo okudaga bacunya Kadaama ne bavuma ne bakuba Kadaama musala baguma bakadaama